Kuteekumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanyiza okuteesa Milly okugikutuusaako. Enkuba ekendeddemu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, yadde nga tukyafunayo oluwandagirize wano ne wali. Tutumira ku Ssemugenzi akubira ku Ssemazinga Africa, tulina empewo empeweevu ekunta nga eva mu gabira ga Congo okuddako mu ggwanga lyattu, ssaako naye eva mu Seguyanja Buyindi okudda mu ggwanga lyattu, yadde ng'emu ewugulwa nedda sayidi zeeri wazaako n'obutonde bw'ensi. Yenkuba gye tukyafuna wano ne wali ne masekati g'eggwanga lyattu. Enkya ku makya tusuubira okuzuukuka n'akasana okwaka nga kakwakwamu eyo mu Nakasongola ng'okubiriza ng'odda eno mu Mubende, so nga mu kibuga ekikulu Kampala n'okwebungulula ennyanja Nalubale basobola okuzuukukayo n'oluwandagirize lw'enkuba. Bwe tugendako mu bugwanjuba tulaba nga bo bagenda kuzuukuka n'akasana okwaka bwe kakubaakwamu, so nga ate mu buvanjuba bagenda kuzuukuka n'akasana okwaka nga kakwakwamu eyo mu Masende, Mbarara ssaako n'eyo mu Kabaale. Ng'oggyeko wano mu Kasese tulabawo enkuba ey'oluwandagirize. Obukiikakkono bw'eggwanga lyattu bwe basobola okuzuukuka n'akasana okwaka nga bwe kakubaakwamu enkya ku makya. Olweggulo embeera tugisuubira okukyukira ddala mu makkati g'eggwanga lyattu, tusuubirayo enkuba okutonnya ku degrees 27 mu kibuga ekikulu Kampala, okubiriza ng'oddeyo mu Masaka, 28 mu Mubende n'ebitundu ebiriraanyewo, so ate nga mu Nakasongola ligenda kubeera ku waggulu ku degrees 29 n'ebitundu ebiriraanyewo. Bwe tugendako eyo mu bugwanjuba tugamba nti bagenda kufuna naye enkuba ey'olumagize mu malya g'ebyemisana, ebugumira yanatuuka ku degrees 29 eyo mu Tororo ng'okubiriza ng'odda mu Jinja, so nga ate mu Soroti igenda kubeerako waggulu ku degrees 30. Naye nno mu bugwanjuba tugamba bo bagenda kubeera nabo n'enkuba ey'olwendagirize akawungeezi ku bbugumu lya degrees 30 eyo mu Masindi n'ebitundu ebiriranyewo, n'okudda eyo mu Kasese n'ebitundu ebiriranyewo, Mbarara 28, so nga ate Kabaale egenda kubeera degrees 25 zokka. Bukiikakkono akawungeezi tulaba nga naye egenda kufunayo enkuba ey'oluwandagirize ku bbugumu lya degrees 30. Bw'osobola okubaako mu ggwanga lyattu ogenda mu bibuga ebitulanye tukugamba nti Nairobi yasobola okubayo n'ekiro eky'enkuba ku bbugumu lya degrees 24, so nga ate mu Dubai akasana kakyememulira ddala nga ketabiseemu n'ebire ebitonotono ku degrees 40. Bwe tugendako mu Cairo akasana keememula ng'ogasseeko n'ebire ku degrees ya 36, so nga ate mu London tulabayo akasana okwaka nga kakubakubamu ku degrees 22. Webale kutukumirako, nze Kuteesa Milly, tovaawo tulabagane.